tea. Omutuuze abadde agenze okusima lumonde yagudde ku mulambo gw'omwana ne nnyina olw'ekivundu ekibadde kivaamu. Tekimanyiddwa ddi abantu bano lwe battibwa. Omwana ne nnyina bonna okulaba nga tusanze mayiti ezaafudde. Ennaku tetusobola kutegeera oba wabatta nnaku mmeka eziyise. Bamutuze ne bamusiba n'olugoye mu maaso. Bamulesemu ka blouse kokka wala nabati. Nankana nako bakatukisizza sweta ne bakasiba n'obuguwaguwa. Abatuuze bagenze mu maaso ne balaajanira poliisi n'abakulembeze baabwe babeeko kye bakola ku ttemu erisusse mu kitundu. Twetaaga ddala ddala obuyambi bweyongere wano mu Kiteera kubanga babikoze tebajja kubireka. Bajja kweyongera kubanga obufuzi bwonyini tebukola. Kati abantu bafa tetumanya kibase era tweyongera okusaba poliisi eyongere okukola omulimu. Bano bayambyeko poliisi ne bajja omulambo gw'omwana ne nnyina gye gyasangiddwa. Omuduumizi wa poliisi e Mubende Patrick Byaruhanga avumiridde ettemu lino n'asaba abatuuze okubeera abakkakkamu baleke poliisi ekole okunoonyereza. Tugenda kubuuliriza webanga waliwo yakoze ekikolwa kino mu buli ngeri tugenda amateeka gagenda kumukwatako. Emirambo giteekeddwa kabangali ya poliisi ne gitwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Mubende okwekebejjebwa nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.